Nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere, wendi nnyo ng'ekibugo ekikuuma empindi. Babikanzirako ne batabika nze. Abaalugera baalutuusa nti ngabo ya mponya tasonyiwa yakasuka ffumu, kyokka ate maziga ga muzira gakalira ku nnyago. Nate nzize n'ekyafaayo. Abeddira ente mutuule entitibbwa mirimu ze yatuula mu ndejje, nange bw'aba Nnabankote wa Nkaayi mbaggyireko evvubirizi. Muwulirize ekyafaayo kino abeddira ente. Katongole yabeeranga Bunyolo mu lubiri lw'Omukama Winyi. Wabula Katongole yajja n'azaala omwana Namagoye. Omwana oyo Namagoye n'amusiigira, oba okusiiga kye mumanyi, okusiiga kwe kukwata omwana n'omutwala mu lubiri, omwana oyo okuweereza Kabaka. Bw'aba muwala, omwana oyo okufuuka omuzaana, okukola ogw'obuzaana bwa Kabaka. Kati ne Katongole yaddira eBunyolo gye yali, yakwata omwana we ow'omu ntumbwe ze ow'obuwala n'amusiigira Omukama Winyi mu lubiri, omwana oyo afuuke omuzaana. Wabula Kabaka w'e Bunyolo Winyi n'alabanga Katongole eyamunyooma, addira atya n'amuweereza omwana Namagoye. Era bw'atyo n'asalawo basajja be bayigge Katongole bamumize omukka omusu olw'okumuwa omwana Namagoye okufuuka omuzaana we mu lubiri. Katongole yatandika olugendo lwe olwamutuusa mu Buddu kati gy'ali e Bulema. Yatambulanga kiro ng'emisana yeekweka. Nga Katongole atambula kiro, emisana yeekweka. Wabula obudde Katongole yabumanya atya nti bukedde yeekweke? Waliwo ekinyonyi ekiyitibwa ŋŋaali. Buli bwe yakirabanga kye kyamubagulisangako nti kaakati obudde bukedde alina okwekukuma. Obudde buli we bwazibanga nga Katongole atambula. Buli we bwakyanga yasooka nkulaba kabonero ka kinyonyi ekiyitibwa ŋŋaali nga yeekweka. Awo nno we wava okubeera nga Katongole yayagala nnyo ekinyonyi kya ŋŋaali era ne kafuuka akabbiro k'ab'ekika ky'ente. Nze Kanoonya Juma, ab'ente mwongerezeeko okwo, kubanga bino oluusi wetuba tetubyogedde kati nammwe mujja kujjayo ebituufu byebiriwa, naye nga mmaze kyogerako musirika nnyo mulimba. Nze Kanoonya Juma Omulangira w'e Bukerekere, naye oyita Kasalaba 256 751 4769 okuwagira pulogulaamu zino. Tusiikuula ebika, twagala bwino mu bika, n'olw'ensonga eyo oba oyinza okuyita Kasalaba 256 788 461 228.